Jaffa abalungi erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyabazibwe. Mwebale okubanga gye muli ku Salt Media, mwebale butagiwumula. Naffe ku luno twagamba tujja baweereza, tubaweereze naye nga ate okusinga si kuweereza buweereza wabula okuweereza ebyensonga. Mukama yebale bakuuma buli muntu kati ndowooza akimanyi nti tekikyali kyakusaaga, tekitwalibwanga kyakuzannya, tekitalibwanga kyakusaaga omuntu okubanga mulamu. Bw'oba oli mulamu kyekisinga byonna, obulamu businga byonna. Naye ng'ate obulamu busibuka mu kifo kimu kyokka, busibuka mu Katonda. Tewali walala wava bulamu. N'ekyo twagala kwebaza Katonda olw'okutulekera ekirabo eky'obulamu. Oyinza oba toyina nnyumba naye oyina obulamu, obulamu bukutuusa ku nnyumba. Oyinza okuba toyina bizinensi naye oyina obulamu, obulamu bujja kutuusa ku bizinensi. Oyinza okuba toyina byonna naye bw'oba olina obulamu, ate matu oba olina byonna ate nga vice versa tekola, alina byonna talina bulamu, alina obulamu alina byonna. Okiwulidde ekyo? Alina byonna talina bulamu, ate alina obulamu alina byonna. Kubanga biri ebintu byonna bye tuyayanira tebikola bulamu, naye ate obulamu bukola ebintu. So tuli mu kaseera akalungi, omuzungu kayita aka reflection. Ffe ke tugamba era nga tugasa ebigambo eky'oluzungu n'ekyoluganda okwekuba mu ttooki. Tuli mu kwekuba mu ttooki okwongera okwetegereza ensibuko y'obulamu bwaffe. Katonda yatuwa obulamu atwagala kyenkanawa. Abooluganda Katonda yatuwa obulamu atwagadde okwagala okutaliiko kigera. Toyinza gamba nti atwagadde 100 ku 100. Atwagala emirundi gye tutasobola kuteeka mu bibalo bya nsi. Mbandiriza mu programu eno ey'emisingi olunaku olwaleero. Tutandise wiiki empya, tugitandise bulungi, tugitandise nga tuli balamu. Mbakulisaayo mu Easter amazuukira agaliiriddwa mu ngeri ey'enjawulo kasookedde nze ntegeera. Twagalidde mu ngeri ya njawulo, twagaliiridde mu mayumba batono nnyo ababadde n'akasente akasobola okuvaayo okwo nti bagende mu katale agule kino bagule kiri. Embeera ne tuyigiriza okuwangaalira mu kasente akatono. Bannayuganda, nsaba tubeeko bye tuyiga mu mbeera gye tuyiseemu, kubanga nzikiriza nga tugiyiseemu enaatera okuggwaako. Era neebaza Katonda nti n'ababadde abalwadde bangi bali mu kusiibulwa, n'abali bateekeddwa mu bifo ebitali bimu nga bateeberezebwa nabo bangi bali mu kusiibulwa, n'abasigadde bajja kuvaayo kubanga yessaala yaffe. Contribution ya Salt Media, contribution ya House of Prayer, contribution y'obuweereza Mukama bwe yateeka ku bugingo mu bbanga lino kubadde kunoonya Mukama, kubadde kusaba okulabika nti abantu bafuna bye beetaaga mu Katonda. Tubasembeza nnyo ku Namulondo ya Mukama. N'ekyo okusaba kw'amaanyi eri abo ababadde bakwatiddwa olw'obulwadde, abaakeberewe ne bazuula nga balwadde, ababadde batannaba kulwala. Tubabisse essaala mu biro bino, ekyo tekiryerabirwa. Essaala etaganyiza balwadde kweyongerako wabula abalwadde okukendeera. Si ffeffeka abasabye, n'abalala bangi nnyo abadde basaba, naye nsobola okujulira ekyaffe kubanga tukikoze n'omutima gwaffe gwonna. Nkikoze nga njagala, nkikoze n'okuyaayaana, nkikoze nga buli lunaku lwe mbadde nnyingira mu studios okusaba mpuliranga ne bwe mba nkomyawo Mukama n'antwala, kyenkoze tekiriko kibuzeeko. Actually eyo y'enkola yange. Buli lwe nkola ekintu nkikola ne mpuliranga tekiriko kibuzeeko, kubanga manyi nga buli lunaku liko ekisa kyalwo. Mukama ate anampa ekisa kyenkya. Kati leero sisobola kukola nga ndeekamu mbu kubanga ate nyina okukola enkya. Every day has new mercies. Kati bw'obanga baterese ekisa kyajjo kijja kikolere mu kino ekyaleero kisobola obutakola. Nga bw'olaba nti emmaanu Katonda bwe yalinga agigaba mu kaseera ako ak'obwetaavu agisuza asanga nvunyu.
Nolwekyo mu Katonda ekisa kya buli lunaku Mukama akikuwa era bw'aba akikuwa olina okikozesa. So tuwaddeyo obulamu bwaffe, tuwaddeyo byonna bye tulina okuweereza gye muli abali mu Uganda, abali ebweru wa Uganda, ekyo munaatujulira. Tusaba Mukama era ayongere obbakuuma, ayongere obbawa omukisa. Akaseera tukatwalaganyiza nzikiriza nga kagenda. Ngenza okujja mu programu eno ey'emisingi olunaku olwaleero nga nkitegeddeko nti pulezidenti w'eggwanga lino olw'okubiri lwa wiiki eno enkya agenda kubanga ayogerako eri eggwanga. Abantu jjukira ennaku badde bazibalira ku ngalo okubala yagamba nti boda boda takisi biki ennaku 14 abantu ne bakwata obuti, abantu ne bakwata ekkalaamu, abantu buli omu abadde n'engeri gy'abalamu. Kale ennaku 14 zisemberedde okugwako olw'okubiri lwa wiiki eno. Owekitiibwa pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni agenda kwogerako eri eggwanga lyonna. Mbikutegereza mu programu ey'emisingi, mubeere mu maka gammwe, mubeere ku Salt Media. Weewaawo n'emikutu emirala gimuteekako, naye ffe tulina ebyuma eby'enjawulo. Era bw'oba ogenderedde, abasinga obungi mukimanyi nti aba ayogera ku mikutu gyonna nga kwali, naye nga bw'otuuka ku Salt TV ekifaananyi kya njawulo. Ekifaananyi tekirumya maaso, ekifaananyi first class ku Salt TV. Nolwekyo ne muno mugambe nti ku ssaawa 6 ogw'emisana olunaku olw'okubiri luno pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ng'ayogera eri eggwanga ku nsonga ez'endwadde eno ya COVID-19 ereetebwa coronavirus, ng'awa updates ne ku ngeri ate abantu gye bagenda mu quarantine okuba nti ebidduka tebadde ku makuba and so forth and so on, n'abantu okubanga tebakyakola. Agenda kwogera ki kisange ku Salt. Nange sobola kuga nti agenda kwogera kino, essala yange egamba nti ayogere nga sikubanga anoonya obululu, ayogere ng'ayogera era nga bw'azayogera mu njogera etaasa bannayuganda, mu njogera etaasa bannayuganda. Kubanga nze nabagamba nti waakiriko okutusibira emabega w'enzigi zaffe, okutusibira mu mpya zaffe, okusinga otusibira mu coffins. Nolwekyo bw'aba wakyabulayo ennaku 2 oba 3 oba mmeka nga baagala kwongera kwetegereza mbeera eno eggwerewo ddala, si kyamagezi okusooka ate ne batuyimbula ne tuyingira ebibuga, ne tuyingira ebifo ebikolerwamu, ate ne tusanga ng'endwadde ekyaliyo, ne tutandika okunkumuka, ate ne batuga nti tuddeyo. Kye twakozeeko twaguma bugumi, twagonda, twaguma, twewaayo nga saddaaka ennamu, ne tugamba katwerekereze. Nolwekyo nsaba Ministry y'ebyobulamu, nsaba His Excellency the President of Uganda, of Republic of Uganda, bwe kibanga kyetaagisayo ennaku 2-3 nga batufuluma ate tetujja kufa ate tuuke mutuga nti ate mudeemu eggalire, ezo tusobola ozigumiikiriza okusinga okukivaamu ate ne tukiddamu. Mpadde magezi nange ngenda kubanga niridde mpulire, naye ate mawulire malungi nnyo singa kibanga kirinyiddwa ku nfeete nga tugenda kuddayo tukole. Twebaza gavumenti olw'okugaba emmere, naye abooluganda emmere engabire si yeyo gye twagala. Kati waliwo omuntu alingazi nze mmanyi nti bwe batabaawo matooke emmere bateriiwo. Ne bwe nali nkyali mu butale, ne bwe nali nkyatembeeya, ne bwe nali nkyali mu kubonaabona okw'amaanyi ennyo, ne bwe nali nkyali house boy, ne bwe nali nsuumuusiddwamu okuva mu house boy nga ngenza okukolera mukama wange mu Owino Mwami Godfrey Ssentongo nga nsiba bu popcorns. Era waakiri ebyafaayo byange biraga nti nalyanga amatooke ne supu. Kati nze emmere bw'eba egabibwa nga tekuliiko ttooke, baba tebali mugaba mmere, baba balina ebintu ebirala bye bagaba. Era ne mu restaurant okungamba tusigazaawo omuceere, amayuuni, muwogo, mba njagala kusaza mu kirimi nkola ndirindako amatooke weegali kuba ebyo byoyogerako si mmere yange. Nolwekyo njogedde bentyo nga ngamba nti gavumenti yeebale nnyo, yeebalire ddala, naye bw'abawo ekiteredde kyamakulu nnyo okuta abantu bagende beenoonyeza ebintu ebya choice yaabwe. Bannayuganda bamanyi okutetenkanya.
wadde bakola hand to mouth bakola ya leero naye bagyekolera ate mu kaseera kano tuyizeemu hand to mouth agenda kendeera abantu bagenda kubanga bakola hand to mouth naye nga batemako akatonotono ne bakatereka titugamba nti korona alidda naye tumanya kirala kirijja naye ndowooza mu mbeera eno yonna tuyigemu nti si kirungi kukakola n'okalya konna kubanga ate abakakola ne bakalya konna waliwo era ke bakwasaayo okwo singa oba ogenderedde abantu abayogerwako nti bakola hand to mouth bakondakita batono nnyo abakola sente nga zikka wansi wa kasanvu naye akasanvu ako kale lyako 80%, 20% gitereke. Nzikiriza nga tuyise mu mbeera enzibu naye nzikiriza nga tuyina bye tuyize kyova laba bulijjo mbagamba mu house of prayer ne ku programu eno y'emisingi nti saagalira ddala kulaba muntu mukulu ateeka ekirimi mu mannyo gagamba saasoma oyagala kusoma ki? Oyagala kusoma ki? Obonye ensi ekukubya emiggo ekukuba ekuvulungula n'ekuba akabina n'ekuba omugongo era n'oba nga tosoma. Kati mu kaseera kano ke tutambuliddemu kenzikiriza ndi kanaatera okugwako kuba akafaananyi laba enkekkereza gy'obadde okekkerezaamu akasente olaba engeri gy'oyiseewo ate tofudde era si ye gwalabika obubi ennyo. Kitegeeza ndi singa tuweebwa eddembe ly'okukola n'osigala nga economically control efaanagana bwetyo kitegeeza nti landiroodi gw'obadde weeraliikirira mu myaka 2 ojja kuba omuwonye. Okupangisa si muzimu, gufuuka muzimu ng'olemeddemu. Okupangisa si muzimu nkiddemu era mwe mwena abasazaamu nsazaamu omuzimu ogw'okupangisa si muzimu. Abazimba amayumba g'amapangisa mukola bulungi naye ndowooza mwandituwaddengayo ebbanga wadde muba mukola sente naye omuntu omubalira n'omuga nti oyingira enju yange njagala ogimalemu emyaka ekinene ennyo 5 kubanga ne babalwamu ennyo nabo beerabira nti mpangise ne mutandika ogenda naye mu kuziika mu kyalo kwegamba ebibagwako mu kika naye n'abanga abiyingiddemu n'abanga wakika abamu ekizibu ne kibakwatirayo yamuyingiza mu nnyumba n'afa omusika n'amuyisanga ekyonziira n'agenda nga amukolimira era mwana gwe wakafa olumbe kitaawo no twakolagananga bulungi walaba nkasuka ebweru ye bannange abasika olwo singa gwe bagizimba si ye yagizimba naye yaabwe okulwa mu nju empangise tekigifuula yiyo. Tuli mu programu emisingi ngambye nti okulwa mu nju empangise tekigifuula yiyo ne bw'oba okulunguddemu emyaka 4 mukaddiye ne nannyiniyo yasobola okukukwatirwa ekisa naye omusika akwagala bweru oba osasule ayongerezaawo. Kati nze ndowooza nti balandiroodi embeera eno gye tuyiseemu tugenda bawakaaganya mu myaka 2-3 egiri mu maaso abapangisa abalala bayingire ffe tugenda kufuluma kubanga abantu bangi babadde balindirira nga baagala Oweekitiibwa His Excellency agambe bananyini mayumba nti tebabanja sente zino naye ate si yabawa kapita yazimba amayumba. Nsanyukira kye yagamba nti tebagoba bantu mayumba naye kambabuulire His Excellency teyagamba nti babasonyiye, yagamba tebabagoba mu mayumba. Ekitegeeza nti ogenda kutula ku drawing board ne landiroodi
muteese ku ngeri gy'onoosasulamu oba onoozisasulira emyezi emeka mu maaso naye nga zijja kusasulwa. Era twebaza abalandiroodi obutagoba bantu. Kakati mwemwe n'abaajaganya akyogeddeko ekyo obutagoba bantu bannange muzeeyi abeewo tiyagamba nti tebabasasuza, yagamba tebabagoba. Tutegereganye. Naye raba engeri gy'okekkerezaamu omuntu abadde akwata emitwalo 2 n'abanga akutte miliyoni 2 ne zigenda mpola. Era buli muntu abaddemu n'akasente naye ng'akanyiga abasobodde okutuusibwako obuwunga n'ebijanjaalo. Mubadde muyinamu ez'amanda mu magezi. Nolwekyo kitegeeza nti singa tugenderaawo financial discipline bakyogera batya mu Luganda, okwefuga mu byensimbi, obwegendereza mu byensimbi, twandisobodde okubanga mu myaka 2-3 abayise mu kino ffenna tuliko bwe tutuuse. Abatuvaako emabega ate badde bwe tubadde, tweyongereyo n'abaate nabo badde bwe tubadde. Bwe kityo nzikiriza ng'embeera eno esipakolinze obwongo, abantu bangi balowooza, abantu bangi batereezezza ebintu byabwe, and so forth and so on. Naffe tulina bingi bye tugenda okutereeza mu church, tulina bingi bye tugenda okutereeza mu social media. Empeereza egenda kweyongera okubeera ey'omulembe. Ekyewuunyisa nti twasigalawo nga tuli batono, twakendeezaako ebitundu nga 6 ku 100, naye ebitundu 40 ebyasigala mu Soloti bibaweereza obutabajjuza n'akamu. Era nebaza ttiimu gye nasigala nayo ekoze emirimu nga teyeeganya. Omuntu omu ne yeetika emirimu gy'abantu 3 abaagenda. Tetwabagoba, era kino nga kiwedde bagenda kudda ku mirimu gyabwe, era tugenda kukola nabo nga bwe tubadde tukola. Naye nammwe mutulabye nti Soloti Media ebaweereza ng'oyinza n'ogga nti ndowooza gye bali bakyawera. Naye pulezidenti yali atuwadde amagezi n'okutandikira ddala ne ku UBC ndowooza yasala 80 ne basigazaawo 20 bwe baba basigazawo 20%. Kubanga ate bo babakendeeza nnyo kuba bakuŋŋaana bangi nnyo. So twabakendeeza okugyawo omujjuzo, twabakendeeza okugyawo engeri y'okusisinkana nga buli omu gy'ava tetumanyiiyo, okulwanyisa endwadde tukoze kyonna ekisoboka. Abamu mu kaseera kano ak'okuba nti gwogo baali bajje ku mulimu, otuuse enoonoonya ebirala by'osobola okukola. Era nze nkuweerera amagezi nti mu kaseera ke tusiriikiriddemu, bw'obanga osudde ekyosobola okukola nga kisinga ku mulimu guno gw'obadde bakukozesaako, oli waddembe okuddayo ng'ozzeeyo okusaba kuwummula mutima mulungi, ogende okole ku kiri. Kubanga abooluganda nze amazima ngaagala nnyo gampomera. Tebakulimbanga nti omuntu eyeesasula yenkana nago basasula. Nkiddamu nti amazima gampomera. Tebakulimbanga nti omuntu eyeesasula yenkana nago basasula. Eyeesasula agenda alinnya mpola mpola okutuuka nga omuwendo gwateekwa n'okwesasula tegukyamanyiddwa. Abamu akaseera kano ak'okuba nti gwogo bajja ku mulimu kakuyambye okuzuula nti olina ekirala ky'osobola okwasaganya ewaka. Enkolero ey'okuba nga tusasulwayo akasaala, nkola y'abazungu gye batudizayiningira ya buddu. Bakubuulira ssente ez'onoofuna omwaka mulamba mu January. So ng'omuntu eyeekolera ebintu bye tewali asobola mubuulira ssente z'anafuna mwaka mulamba. Osobola okuba ng'oleeta butunda
osobola okuba ng'oleeta muwogo ne bw'oba otunda ndagala bw'oba weekozesa constantly osobola okufuna nga ziri z'oli ofuna ku musaala naye ate demand esobola okuleetera ofuna sente ez'omwaka omulamba mu wiiki emu. Demand gy'osupplyinga oyinza okuleeta ensawo y'obutunda ng'ogibalira ku bya bulijjo n'otuuka ng'ensawo gy'obadde osubira okuvaamu $3,000 ng'erina okuvaamu obukadde 4. Musumba bwe tibuba bubbi, nedda si bubbi. Osanga akatunda kafuuse katunda nga n'engeri gye kaabuzeemu tewagitegedde. Ate bw'otobera mulabufu kutundira ku level eyo kitegeeza nti naawe ovudde mu system. Ate ne wabaawo agenda mu kaseera ako okubuleeta nga akatunda kavaamu obukadde na bukadde n'asanga nga akazeemu okuvaamu emitwalo n'emitwalo. Bizinesi bezo bwe ziba. Personal experience nene nnyo okusinga okutambulira mu experience y'omulala. Nkiddamu. Personal experience eri vital nkulu nnyo okusinga okutambulira mu experience y'omulala. Okitegedde. So ne bwe bikusala ate biddamu ne bifuna. Nolwekyo bw'obanga mu kaseera kano nga weezudde ng'ozudde nti olina ky'osobola okukola ndowooza nti ekisingako kwe kukikola. Ekisingako kwe kukikola. Bakama abo tibakugobye. Osobola okudda n'obaga nti mbadde nsabamu akaseera njagala liivu nga si yakunsasula ya myezi 6. Myezi 6 ogenda ogezese. Abaganda bagamba nti woova toyombye wotera okudda. Bw'otuuka ne kiba nga tekikutte nga bw'oli okyagala osobola okudda awo ennyini oba okugenda ewalala. Kuuma communication yo. Actually osobola okukuuma omulimu gwo ng'ogukola okola n'ebibyo. Just in case singa omuntu abadde avudde ku Soroti TV n'abanga ansabye agenda akola ebibyo nange n'entuuza management ne tumukkiriza naye n'abanga asobola okubeera n'atugamba nti lowa third eyo gye bataddeko tebagitaddeeko bulungi. Emusuma mwanguyire spelling waliwo ekigambo kye bawandiise kibuzeemu ennukuta nga tetwakugamba nti otukolere bw'otyo naye ng'omutima gwo gulabika nti gyeguli eno mu kampani newankubadde oli eyo okola bibyo ogenda okwekanga nga twetaaga n'okuwaayo ka part time ate ne tukasasula heavily okusinga ne be twali tukusasula luli. Ekimu ku bigaana bannayuganda okusucceedinga ebintu tebabiteekako mitima gyabwe era nwanaganye ne kampuni zino okuba nti omuntu ne bw'aba taliiwo ensobi asobola ogitulabira ekirungi asobola okukiraba nwana okulabika nti abaana bano mbateekamu ekintu ekinaabayamba neyonayona gye banaalaga ne mbagamba newankubadde nga shosigo ogikola beerayo ogirabe. Bw'oba akaakala akwolabye walala katubuulire so si kubirekera nze nzekka ne general manager n'abalala ne tuba nga tugenda okuŋŋaana nga ffe tulina kye twalabye ekiro nga gwe tuwa kirabye. Enkola eyo ey'okukola emirimu gy'abalala nga bw'ofuluma ogikuba amabega buli kimu n'okikuba amabega ne biva mu mutwe gwo mbi kubanga ne bw'oba okoze ebibyo eyo yebeera ensigo ekulimu ey'obutassaayo omwoyo okubyokola. Abantu bangi ekibaleetera okusalwa kwe kukola nga bw'ozingako emigugu gyo n'ogitwala mu sitoowa n'obwongo obuzingira omwo ne bugenda mu sitoowa. Abantu bangi ekibalemesa okukola kwe kuba nti bw'oggalawo kasaaluuni bw'oggalawo akaduuka bw'oggalawo omutwe nagwo oguggalira muli n'abamu capital mwetawera kubanga oluggalawo abatezi olina mu nsawo ng'otandika ozirya without even minding that what you are eating is capital. Kye bayita capital kiteekwa okubeera ne respect ey'enjawulo.
tokikwatako. Era abambaga nti abagagga bazibu nnyo bannange. Omusajja tavaako wadde ekikumi eki kyokka ayina ssente zivuluja buvuluja. Omanyi nti ekyennyanja kyamulebera walinga kubulako 50,000 naye ng'ayina bandaali bweti naga 50,000 sizirina n'agenda nti era abo balifa abo manyi bemma baggulu biki oyogera bingi naye nga bandaali gye walabye yabadde ya capital bwebanga yeeyamba okutikka fuso okujjula kati ku ssente ezo n'otwolako 50,000 togenda kuddamu kutikka fuso. Okubala ly'essomo eriteewalika. Oba okola business oba tokola business okubala ssomo liri compulsory. Ekisinga abantu okubatamya okubala era n'essomo ne libatawaanya. Abantu bangi bw'obabuuza okubala simwagalira ddala kubala simwagalira ddala saagala kubala lwakubanga twafunayo system ey'abazungu etali yaffe eyatuyigiriza okubala nga bye tubala mu masomero nga temulimu makulu n'akamu n'akatono n'ofindinga x okumalako ekitabo kiramba ng'onoonya x. Obitegedde sibamalaamu maanyi munoonye x. Naye waliwo omuntu atunda akabalagalawe ku kitundu ng'abala akabalagalawe n'agula ebibanja n'abimala ku kyalo. Buli alina kyatunda n'atunda akagaali n'atunda kaki ng'anoonya oyo ow'akabalagala. Bannange mbadde nsaba oba oyinawo omuntu gw'omanyi naga nti wendi tugendeyo. Naye nga embaawo zammwe ezo eza equations nga tiyazirinnyako. Kikwetaagisa okubala mu by'okola, kikwetaagisa okubala mu ngeri gy'osaasaanyaamu, kikwetaagisa okubala capital n'omuteekako ebirowoozo. Emirimu gyo togijjaako birowoozo. Emitwe gyaffe gyakolebwa nga gisobola okusitula ebintu ebiwera. Kyova olaba nti abantu abagiwaddeyo emitwe gyabwe ne basitula ebintu ebiwera era betwongera n'obuvunaanyizibwa. Omuntu agenda okujja mpozi kati ennaku zino bigenda byononeka. Omuntu kati ava eri nga badde mu bintu ebitategerekeka najja n'abasaba obubaka bwa paalamenti ne bumumuwa. Naye abantu bajjanga okusaba obubaka bwa paalamenti ng'ali ku boodi y'essomero, ali ku boodi ya banka, ali ku boodi yaki, ng'owulira is a responsible person. Era ng'eyo ye basis kwayimirira n'aga nti mumpe okukiikirira ekitundu kino. Ate alina kyasitudde tebalina kirala kye bamutikka. Naye guno omulembe omuntu afubutuka mu bbaala, afubutuka mu katemba, musonyiwe bannakatemba. Omuntu ava ewantu nga talina buvunaanyizibwa n'akamu n'agenda mu paalamenti. Era ne bamuwa nga bintu byakuleekaana buleekaanyi. Naye gwe weekolemu omulimu obeere wa buvunaanyizibwa, osobolera ddala okulowoleza bizinesi yo, osobolera ddala okulowoleza amaka go, osobolera ddala okulowoleza abantu abalala. Bw'oba tonnaba kulowooza abantu balala kye banaalya, tonnaba kulowooza. Nkiddamu puroguramu gy'olimu bagiyita emisingi. Bw'oba tonnaba kulowoleza abantu balala kye banaalya, tonnaba kulowooza. Kye bayita vision is thinking beyond your stomach. Kye bayita okwolesebwa kwe kulowooza okusukka ku nnyindo yo ku lubuto lwo. Katumale okuvaako mulango tukomewo. Nemuno omutegezeeko Salt FM kubeerako programs ezinakuyamba okugenda mu maaso. Mukama akuwa omukisa tovaawo. Soul Television Soul Television Femunyo. Okay mbaniriza nange no sebo ennaku zino program ngikwasaganya naye ntumiddeko omusumba Edward Kayizi Luyimbazi wa Divine Harvesters Church Makindye bwe tukola program y'emisingi katusuubire nti ng'ennaku z'omwezi 14 olw'okubiri n'okusaamukago emisana president ayinza okuvaayo nga waliwo ekiteredde omusumba Edward Kayizi n'abanga asobola okuddamu okuvuga emmotoka ye ne tuba nga tukola emisingi nga bwe gyali gikolebwa bulijjo ate wamu ne Dennis mukulu naye asobola okuba nga asobola okuvuga emmotoka ye naye emisingi mwebale kunsabira ngikwasaganya mpola mpola. Mbakulisaayo mu mulango nabagamba nti akaseera kajja kutuuka ng'ebibirango bye muwulira ebya COVID-19
nga tebikyaliyo oba n'okulindirira omukulembeze ng'agenda kwogera ku ndwadde nga nakyo tekikyaliyo nga tuzzeeyo nate ku nkulaakulana. N'olwekyo ebirowoozo byaffe tubizzeeyo ku nkulaakulana. Mbadde nkyabagamba nti omulimu gwonna gw'okola ekinaakutwala ku ddaala eriddako kugulowooleza, gulowoozengako. Abatembeeyi bw'opakira ebintu mu kisawo kyo n'okisiba, leka kupakiramu n'obwongo obwo, n'ovaawo n'ogenda n'olya ne kapito n'omulya. Abali mu butale leka kusibanga migugu, n'obwongo obwo n'obanga nabwo busibidde omwo. Abasaluuni toteekeddwa kuggalawo n'obanga omutwe gwo nagwo ogugalidde omwo. Kwegamba kyentegeeza nti nga bw'ogenda toddamu nakubaako kyolowooza. Bannayuganda abaavu be badigize, be babeera mu buli kafo konna, be babeera mu biduula bino na biri. Abaavu so nga tebandibadde baavu, naye kubanga bwe baggalawo bizinesi zaabwe tebaddamu zirowoozaako. Ekiddako awo okubuuza kibaala gye kiri, ekiddako awo okubuuza kidongo gye kiri, ekiddako awo okubuuza dijje gundi ali luddawa. Abo nno be bantu betuulidde nga baboogerako mbo babayita hand to mouth. Naye ng'ekituufu kiri nti zonna temuzikwata ne muziteeka ku mumwa, wabula kye tulaakinga bwe buvunaanyizibwa, responsibility. Abakyala bangi ennaku zino babadde mu violence, kiripotingidwa nti violence, domestic violence ebadde waggulu nnyo, simply because abantu batandika amaka nga tebannaba kufuuka abantu ba buvunaanyizibwa. Omulimu ogw'omuntu ogugwa ku ssaawa 11 ate ayingira ewaka ku ssaawa 7 ogw'ekiro. Omulimu ogugwa ku ssaawa 2-3 ez'ekiro ayingira ewaka ku ssaawa 9. Kati tolemedde mu bwavu oba mu muzigo oba mu mbeera gy'olimu lwa gavumenti mbi eriwo, wabula lwakubulwa kuluŋŋamizibwa. Kati nze ndowooza nti embeera eno ebaddemu obubi bungi eya kwarantini ne COVID-19 n'ebikasasiro ebiringa ebyo, naye waliwo ekirungi ekivuddemu. Mu Uganda kasasiro ali katale bamulisayikolinga ne bajjamu ekintu ekirala ne bakikuleetera, n'okigula nga tojjukira nakujjukira nti oyo scrap gwe wabaguza, nga bakyongeddeko ebbeeyi. N'olwekyo nze ennaku zembadde zendaba zetuyiseemu tuzitwalenga scrap oba okulisayikolinga, tumuggyemu ekintu ekyebbeeyi tugende okuddayo mu system nga waliwo ekyebbeeyi ekitweyongeddeko. N'abali ewaka muteekeddwa okuyiga empisa, kubanga abamu kumu abakyala mwabadde muga nti nze saagala mwami gwembeera nga ndabako buli kaseera. Naye bw'obanga tomulabako buli kaseera ate nga mwami wo, olwo muli pulaninga ddi? Kubanga kibakakatako aba okupulaningira enkulaakulana. Gwe bw'oba n'emboozi y'awaka naye n'abeera n'ey'oku mulimu, embeera ne mugikwasaganya, mujjamu awo ebirowoozo ebirungi, ewaka ne wongera okutereera n'emirimu ne gyeyongera okutereera. Ky'oba olabanga kampuni nnyingi ezirina poliisi tezikozesa mwami na mukyala nga bafumbo. Bwe mwekwanira mu kampani nga Salt Media tubayambako embaga ne bay'amaanyi, naye omulala n'anoonya omulimu ewalala, kubanga ate muba mugenda kuteeseza nga Salt Media nga mulinganga mwe bannannyiniyo. Bwe mutagiteeseza bulungi mugiteeseza bubi. Okubba kwammwe kuba kuteeketeeke. Abakutte kamera batidde. Bw'oba oyagala funa gw'obasa tujja kukuyambako, naye gwe bw'otwave ku mulimu ye y'anaava ku mulimu agende mu kampuni endala. Kubanga kirowoozebwa nti abafumbo
bateeseza omulimu gwabwe. Kati omulimu gwo bateeseza bagubanga gwa kampuni emu ate nga si yaabwe kikyamu. Okitegedde. Kati kibakakatako still okuteesa wadde mukolera mu kampani za njawulo, wadde omukyala akola mulimu mulala naawe okola mulimu mulala, wadde omukyala housewife naye nga ate naawe oli manager erudde eri. Mwogera si buli awa amagezi ku kintu nti aba mukugu mu kyo. Asobola n'okuwa amagezi kuba kugolokokeddeko n'agamba naye omanyi nze kusinziira ku ntalo z'endaba eziri ku mulimu ogwo oyinza okuba nga wa overgrowing omulimu, okuza okusukka ku mulimu. Abantu abamu entalo ze muyina ku mirimu ziva ku kuba nti mwakula mwagisukkako. Omulimu gw'abasitaata gw'ogumazeemu emyaka 18 era emyaka egyo gikufuukidde ensonga. Wano tumazeewo emyaka 2 ojja kundekawo bameka abaze nga bagenda naye nawe tekyakufuula shareholder. Omazeewo emyaka 2 naye toli omu ku bannannyini kampani. Entalo oluusi ziva ku butamanya. When you overgrow something, you have to leave it. Waliwo abantu wabeera nga tokyasobola kubeera comfortable kubanga ekyo wakisukkako. Ndowooza abasambi b'omupiira be balina discipline eyo. They overgrow their numbers. Enamba zaabwe ze basamba mu kisaawe bakula ne bazisukka neekuya eggwanga n'avaako ngulaba kyalina amaanyi. Ne mu kirabu ey'ensimbi kirabu ez'amaanyi ennyo ezibeera mu kuvuganya okw'amaanyi namo n'avaamu nadda mu kirabu endala eyo. Naye n'ezo kirabu endala bazibeeramu nga kukuumirawo fitness naye nga yateekateekadde ebirala byakola. Kati mu Uganda toyina bw'oteekateeka birala by'onaakola kubanga ne by'okola tobiteekerateekera. Tuli mu pulogulaamu ey'emisingi. Mbuuza kasookedde bagamba nti tudde waka kiki kye waateeseteese ku mulimu ogw'okola kyoga nti bwe nzirayo nakuteekalamu n'olupapula neekubyemu tooki nempandiika ebintu bye ngenda okutereeza 20. Ky'oba olabanga abamu be bagamba nti muddeeka tugenda kusigazaawo bwe baali ba downsizinga nga gwomu kubagendera mu downsizing oyinza obutafuna mulimu ng'okomyewo kubanga ate waliwo yasigala ku mulimu n'alabika nti asobola okwasaganya ebintu by'abantu bana. Kati bw'odda ng'ogenda kudda wali mu comfort zone nga weerabidde nti omulimu ogwo gubadde gukolebwa kajja kuba kabenje k'amaanyi. Oba tukyasigaza olunaku lumu 2 oba 3 oba 4 oba 5 nsaba weeteeketeeke odde nga bakama bwe bakugamba nti tuulaawo tubuulire kiki ekikomezaawo ng'osobola okunyonyola ebintu 7 ebikomezaawo bye tubadde tulabanga ebiri mulimo nga ne bagamba nti kiri kityayo ku mulimu nti twegayaza bwegayaza mu kaseera ke mutudde mukitegedde nga kabadde kalimu. Ya omugenzi Paul Job Kafeero yagamba nti obeera ku mulimu ng'ogugayaza oli kuli ogwonoona bwonoonyi ate bwe gukugwako n'olyoka okayita akalimo. So ataaka ya coronavirus COVID-19 downsizing eno ebaddewo mu nsi yonna tebadde mu Uganda mokka. Eyinza okukozinga joblessness ey'ekika ekyowaggulu ennyo okuggyako abo abawulidde emisingi ne mubanga mulina ensonga ze musobola okuwa bakama bammwe ezibasaanyisisa okudda ku mirimu. Nene waffe bapasita bangi abagenda okugwebwako emirimu. Musumba olimba bapasita beekozesa bokka. Bapasita tebeekozesa baliko mukama waabwe ate baliko ne bakama baabwe. Tulina mukama waffe Yesu Kristo, tulina ne bakama baffe mwe abakuŋŋaana mu church.
bwe kibanga kana akaseera tetukakozeseza bulungi kyaki ezisinga obungi zigenda kubeera nkalu. Abantu bakizudde nti bafuniddemu ewaka okusinga ogenda ku kyaki. Bakizudde abamu bapasita bafuuka bannakatemba. Oli ajja ku kyaki n'ozanya katembawo n'ozanya katembawo n'owunzikira mu nsawo ye. Kati abadde afuna service eri pure and clean ng'ali waka. Lwaki ayonoona obudde bwe? Soloti agitegedde. Esoloti tiyatujjirira. Bw'obanga obadde musumba era ng'obadde musumba ne mu biro bino ogenda kubeera musumba paka Yesu lw'alidda. Bw'obanga bali musumba kati nga mu kaseera kano ofuuse musego ogwagala ennyama ekisibo kyagenze dda. Abantu bangi abagenda okuluzinga emirimu gyabwe, bangi abagenda okuluzinga obuweereza. Ministry ezonkakasiza ddala nga zigenda kuggalawo, ministry eza churches. Bwe muba mwali mwagayaala ng'abantu baabano temubassaamu kitiibwa, nga mwesigulira ku bazungu kyaki buli kaseera abazungu omusuma neyeewuuba nga obeera mu bazungu buli kaseera nga bakuwa bafunye ebizibu ebibamala. Kyaki tegenda kuddamu kuyimirirawo ku external funds. Ate kyaki tegenda kuyimirirawo nga funds ziva wano naye ng'ate oli mubbi. Abantu kati baawudde. Kana akaseera kawadde abantu okwezuula n'okuzuula abalala. Kati weekube mutooki baakuzudde ki? Mubulizi wa njiri baakuzudde ki? Omusumba baakuzudde ki? Omutume baakuzudde ki? Ennaku zino waliwo ebigambo bingi ebijja bigwawo ng'olina okubyetegereza ennyo n'amakulu gaabyo kubanga omulembe gudduka gukyuka. Kati waliwo ekigambo kiri mu Luganda kigamba nti gundi yeerabisizza. Oyinza okikkiriza nti abasumba bangi mwerabisizza? Nkiddamu. Oyinza okikkiriza nti abasumba bangi mwerabisizza? Babategedde. Ya n'olwekyo nzikiriza nti wagenda kubaawo kye bayita comeback. Wagenda kubaawo comeback mu makampuni agadownizinga mwena mugenda kweyiwayo. Human resource committees zigenda kutuula. Gundi tumuzeeko atugase eki? Bw'ataaliwo gundi yali akola bw'ati ne bw'ati. Bayibuli egamba nti omwesigwa mu kyabalala yalibeera omwesigwa mu kike. Omwesigwa mu kitono yalibeera omwesigwa mu kinene. Nze nkulabuddeko nga mukwano gwo bw'obanga ogenda kuddayo ku mirimu nga toyina notice oyinza obutasanga mulimu, oyinza obutafuna mulimu. Abakozi bayinza obutabagoberawo kubanga n'ezi gavumenti mu nsi yonna ziyinza okugamba temugoba abakozi. Bannannyini makampuni bagenda kwesirikira. Wagenda kuyitawo emyezi 6 ng'ebyatemugoba abakozi bisirise. Olyoka olabe bwe bagoba abakozi. Prove yourself to be worth. Weerage nti osaanidde. Weerage nti osaanira. Ddayo bakama bo bagambe ebbanga lyentudde. Nfunye akaseera akalowooza ku bye tubadde tutakola. Ebimu ku bye tubadde tutakola era ebibadde bituuze emabega namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Nteesa buteesa siragidde naye baboosi mbadde nsaba bino bikolebweko. In fact, interviews akyuka. Olw'okuba abantu abamu malpractice zibeera ne mu bibuuzo nawa corruption eri buli wantu wonna. Ne mujja n'obonero nga buli waggulu nnyo naye ng'okusobola kwammwe kutono. Fe abakozesa interview twakyusa. Tetukyasinzira ku bipapula byammwe. Bw'otula mu interview tukubuuza kiki ky'osuubira okugatta ku kampuni. Tuli
tuli fenna oba program yabapaluseeko fe kati bweweereza interview bweweereza application yo bwe tuba tukulistinze bw'obeera ku list bw'oyingira fe tetulina byakubuuza tukubuuza Soroti Media ogimanyi nti ye ogimanyiiko ki eyina Soroti FM radio ziri 6 emu y'Embale endala y'Ejjinja endala y'e Kampala endala y'e Mubende endala y'e Fort Portal endala y'Embalala webale kuzimanya zikola bulungi essebo zikola bulungi oba yessebo ne bannyabo TV nayo ogimanyi nti eri ku platforms ndi zonna jukira tulina programs ziva ku macha ne zikeesa obudde okay watuweereza application ani gwoyagala tugobe ekibuzo kyaffe ekisooka ani gwoyagala tugobe oyagala tugatako ki si byakebera bubonero bwe mwajja mu masomero era buli afubutuka essomero ensi emubuuza oyina experience kale ogenda okuva mu interview nga tusazeewo abamu batubulira nolabira ddala nga ise manager badde takola nagasina gwe njagala kugoba nenjagala okulongoosa ne bwe mba sifunye mulimu naye program etandika ku ssaawa 4 okutuuka ku ssaawa 6 agikola tagikola bubi naye mu bulamu kino ne kino ne kino ne kino oyinza ofuna omulimu ku Soroti nga sigwa genda ku mpewo naye n'ofuna omulimu nga gwaba producer nga kisinzidde ku kibuuzo kiki kye twakubuuza kiki ky'ozza ogatta ku Soroti kiki kye tutakola n'otugamba nti ndaba obulango bwa gundi sibulabako n'obwagundi sibulabako n'obwagundi sibulabako ate nga TV gundi ne gundi balina obulango obwo naye ng'ate bwe ntunulira eno mubasinga ne buli wempita wonna balaba Soroti naye ndowooza abatunda program za wano balema okunnyonnyola abagaba ebirango nti TV esinga okulabibwa ate terina birango naye nze ndowooza nti nsobola okubannyonnyola olwo omulimu bagufunye abooluganda tewali agenda kuwa mulimo ndowooza n'atera okumaliza emisingi tewali agenda kuwa mulimo ogenda kwewa omulimo tewali agenda kuzza ku mulimo ogenda kwezza ku mulimo biwandiika ebigambo bino mumaliriza tewali agenda kuwa mulimo ogenda kwewa omulimo tewali agenda kuzza ku mulimo ogenda kwezza ku mulimo abanaafiirwa emirimu mwe mugenda ogyefiiriza abanaafuna emirimu mwe mugenda ogyewa oba nkubuulidde leeti oba nkyali mu budde nendooza nkyali mu budde weegendereze gwe yagendera mu kikwekweto kya downsizing gwe yagendera mu kikwekweto ky'okuba nti wali weekozesa weka ne bagamba temudda ku midaala temudda mu butale temudda ku booda tewali ayina garanti ku mulimu competition egenda kuba ya waggulu nnyo ne ku mudaala oyinza okwekanga ng'ovuddeyo n'oyingirira ebyeddogo nga bya kisiru lowooza ku ngeri gy'obadde okwatamu bakasitoma abo lowooza ku ngeri gy'obadde oba maintainingamu kyekinaakuyamba okubeera ow'amaanyi ku mudaala oba mu saluuni obe wantu wonna olwekyo nkwegayiridde nnyo weekubemu tooki leero soogedde nti weekubemu tooki mu by'omwoyo njagadde weekubemu tooki mu by'omubiri kubanga mu byonna tuli balamu mu by'omubiri tuli balamu mu by'omwoyo kikugwanidde okubanga weekebera if you don't update yourself you will be automatically outdated. Write it down. If you don't update yourself you will be automatically outdated. Mbagaliza birungi byerere mbagaliza program ennungi ezigenda okuddako amawulire ga Soroti TV malungi nnyo togasubwa program za radio nnungi nnyo tozisubwa nsaaliddwa nnyo mu season yeno okubanga sikoze n'omusumba Edward Kayizi ate ne Dennis Mukulu naye ate nsanyuse nnyo okubanga mbafunye tubadde ffenna abankyaye mu nkyaye muli njagala nga bukedde ewaffe Masaka baganda akutwala ekiro omusimba bukedde abanjagadde kiyinza okunnuma ennyo nga munjagadde nga mukomye okwo nga temuna kye mugenda kukola ekigambo si kyabawulizi ekigambo ky'abakozi okuwulira n'okola
kisinga nnyo. Yesu yagera olugero n'aga nti omuzadde omu yatuma omwana n'amulaga nti gendayo nti mugonvu nnyo, naye ayina bweri asoose okutuma namuga sijja kgenda, nze tonsubya mizannyo gyange. Ne muzeeyi nawe oba muzeeyi wabaaki n'avaawo nga yeekyanze mutajja kgenda. Okay, n'ayita omulala n'agamba nti ngenda kukola, n'amulaga nti agenda okukola n'atakola. Oli eyasoose okugaana yagenda okulaba nga munne takoze n'akola, n'aderivalinga. Bwe yaderivalinga taata n'asanyuka, tiyamulaga nti anaakola n'akola, eyamulaga nti ajja kukola ate teyakola. Yesu n'abuuza nti kwaba ababiri ani yasanyusa kitaawe? N'olwekyo kinyuma n'onyiigira n'obikola okusinga okunsanyukira ate n'otabikola. Alowooza yasi bugingo gegange, musigale ku Salt FM. Bye. Soul Television, Femunyo.